DTN kakati tukwebaza nnyo okutugoberera bulijjo n'okulaba emikutu gyaffe egy'enjawulo. Nze Frank Sentongo ntudde n'abakola ku mawulire, ono ye Evelyn Jennifer Namulindwa ate wamu ne Nyanzi Najib. Tugenda kuba nga tukutwala mu mwaka 2019 tulabe ebyo ebikoze amawulire. Katutandike n'emboozi ya Stella Nyanzi ng'onono yali musomesa ku ssetendekero e Makerere, yavaayo n'atyobola ekitiibwa ky'omukyala omukulembeze w'eggwanga ne bigendera ddala wala paka mu kkooti, ate jjo ly'abalamu wano yasabiddwa okuvaayo naye n'agaana. Kino kireetawo okwebuuza nti buli anaanyomoolanga ekitiibwa ky'omukyala omukulembeze anaagenda paka mu kkooti. Nja kutandika ne mukyala Evelyn atubuulire endowooza ye ku nsonga eno. Nze endowooza yange eri nti buli kitiibwa kya muntu tekirina kutyobolebwa mu ngeri oba etya ne bwe nandibadde nze nga yenze mukyala w'omukulembeze w'eggwanga era nandibadde ntwala Dr. Stella Nyanzi mu mateeka okuvunaanibwa olw'okutyobola erinnya ly'omuntu omukulu mu ggwanga ng'oyo. Endowooza ye kale ate Nyanzi Najib gwe ensonga eno ogyogerako ki? Nze ndowooza omukyala Stella Nyanzi nga munnayuganda yenna alina eddembe okuwa endowooza ye ku nsonga ez'enjawulo naddala bw'abanga alina obukakafu bw'ekyo ky'ayogerako. Era ndowooza omukyala oyo y'ensonga lwaki yagaana ne bail ng'alabayo ebyayogera akakasa ddala bituufu. Ekyokugaana bail kyatutegeezeddwako nti akyalina akatabo k'awandiika ku makomera, oba oliawo nayo eyinza okuba ensonga emu ku lwaki yaganye bail. Naye era yawadde ensonga nti omukyala omukulembeze n'omwami omukulembeze pulezidenti baasuubiza okwa abaana bato abawala abali mu masomero paadi ezikozesebwa mu nsonga zaabwe ng'agamba ensonga zonna zonna tezikoleddwako, n'olw'ensonga eyo ye ng'alaba byayogerako biki bituufu. Ebintu bya Stella Nyanzi tebiggwa malojja, naye mukkirize tubatuuseko emboozi endala. Emboozi endala nno ekoze amawulire y'emboozi ya Uganda ne Rwanda. Uganda ne Rwanda zimaze akabanga nga tebalima kambuli. Ensonga eno yava ku Rwanda okukeera olunaku lumu n'eggalawo ensalo zaayo. Kaakati nate ejjo ly'abalamu wano abakulembeze b'amawanga gano bombiriri baasitudde ne bagenda mu ggwanga erimu okussa omukono ku ndagaano ey'eddembe okumalawo ebigulu bya amawanga gano bombiriri. Wabula ate ejjo ly'abalamu era omukulembeze w'e Rwanda yavuddeyo n'awakanya endagaano eyassibwako omukono, n'avaayo n'agamba nti omuntu yenna anaavaayo okutabangula eddembe ly'e Rwanda kakumujjuutuka. Embeera eno mugyogerako ki? Naddala Evelyn gwe asinga okumanya embeera z'amawanga. Nze kyendowooza nti endagaano eno teyali wakati w'amawanga gombiriri nga Uganda ne Rwanda gombi, wabula erabika yalimu omukono omulala nga mu butuufu erabika yali nkake bukasi. Teyali y'abantu babiri nga be bayagala okuteekawo emirembe. Kyendowooza nti buli muntu yenna ng'omuntu ng'oyagala okuprotectinga eggwanga lyo oba abantu bo, olina okulaga amaanyi n'okulagako nti nsobola okukola kyonna okukuuma abantu bange n'eggwanga. Yes, okulwanirira ensi yange. Kati nga Pulezidenti Paul Kagame yavaayo n'ayatula n'agamba nti buli anaagezako okutabangula emirembe mu ggwanga ly'e Rwanda kakumujjuutuka. Era yatwogera mu bigambo bye, era yatulazeeko kuba batugambye nti abantu babiri batusuddemu akaba n'abantu abasoba mu 26 ne baddizibwa okwabo. Kituufu. Tulabira ddala nga Pulezidenti Kagame ye muntu ayogera n'ataka kwogera bwogezi n'ateeka ne mu nkola. Bannayuganda abo n'emirambo gyabwe twagyabiko nga gikomezebwawo mu ggwanga. Ate kati awo nze wenva ne ngamba nti endagaano eno erabika yali yoba katemba butemba kuba seyina nnyo amakulu tegavaayo. Yo yali yayagala kugumya bantu naye ekirungi ekyavaamu nti ensalo zabusinga. Naye ffe wano ku DTN tetulina kigendererwa kyonna kityoboola ddembe mu ggwanga. Era emboozi endala ekutte ennyo omubabiro mu nsi mu mwaka 2019 ye y'abannaffe aba LDU. Ekino nno ekitongole kyakajja kiteekebwewo jjo ly'abalamu era nga kyatandikibwawo omukulembeze w'eggwanga n'awandiisa abavubuka abasoba mu mutwalo. Kakati nno bano baweerezebwa mu bitundu eby'enjawulo, naye ku bizinga by'e Kalangala bakola bubi ddala era baavaayo ne bakuba abantu n'okukola ebikolwa ebitasaanidde, gamba nga okukozesa abakyala b'abannaffe be basanga ku bizinga ebyo. Ekikolwa kino kyali kibi ddala ddala era kyaleetedde ne Paalamenti ya Uganda okuvaayo
newandiika ekiwandiiko ng'esaba abantu bano bayimirizibwe era baveeyo ku bizinga bino. Kaakati nga bwe nakutegeezeza nti gwe mukyala aliwo buli nsonga yonna gwe nnina ogisookezaako. Ensonga ya LDU eno okuvaayo gwe okyogerako ki? Ensonga ya LDU si palamenti yokka n'abantu bannayuganda bavaayo ne bakiyimiriza nga bakivumirira era nga bagamba nti aba LDU tebasaanidde kuweebwa mundu oba ebintu ebikozesebwa okuuma abantu olw'okuba nti babikozesanga nga babyeyambisa okumenya amateeka. Nze ndowooza LDU tugyetaaga naye esaana etekebweko amateeka amakakali engeri gye bakolamu emirimu gyabwe babateekeko ekkomo bamanye we bakoma. Yes, kubanga twali bannayuganda bangi naddala abavubuka nga balumiriza LDU eyo okubajjako endagamuntu zaabwe ne bazimenyamu ekirwe ne bazisuula. Kitegeeza balina okukola naye nga balina we bakoma nga bamanyi n'engeri ki gye bakolamu emirimu gyabwe. Emboozi endala ekutte ennyo mu babiro gy'oli abalamu wano ekitongole ky'ebyobulamu kyavaayo ne kigemesa abaana, wabula ate waayitawo ennaku ntono nnyo ddala ate ne tukizuula nti eddagala eryakozesebwa mu kugema lyali kyamu era nga terituukaganye na mutindo. Kino kyazuuka oluvannyuma lw'abaana abaagemebwa okuvaayo ng'ate balina ebirwadde ebirala ebibeeyongedde. Ensu zaabwe zaayiwa ebintu ebitategeerekeka, kale ne kizuuka nti eddagala eryakozesebwa lyali terituukaganye na mutindo. Kakati ekintu kino abazadde kyabakuba wala nnyo ne beeraliikirira nti ddala gavumenti ate eyandibadde ekola ku kukuuma omuntu ate yeekola ebintu ebifaananyeeko bwe biti. Ensonga eno ekubaganyiza nnyo abantu bangi empawa nga beebuuza gavumenti ddala okubanga ate eyandibadde evaayo okulungamya ate yeekola ebintu ebifaananako bwe biti. Kaakati mukyala Ivory saba otutangaazeemu gwe oba oli awo oyinza okuba nga n'omwana wo omu yalugenderamu tunnyonnyola. Ensonga eno era ministry ey'ebyobulamu yavaayo neyeetonda naye okwetonda kwali tekumala. Guno sisuubira nti gwe mulundi ogusoose okukozesa eddagala effu. Twakirabako n'emabega abo baali bagema oba yali yellow fever era kyagambibwa nti eddagala bakozesa litali ku mutindo. Kati kuba buvunaanyizibwa bwa gavumenti okulaba ddagala ki ettuufu erina okukozesebwa ku bantu era ne bakola ekisoboka okulaba nga tebaleeta kintu kya bulabe kijja oba oli awo okutta n'abantu kubanga kyawulirwako nti abaana abamu baafa. Kiteeberezebwa nti waliwo abaana abaafa. Kaakati Nyanzi ng'eno gwe wagiraba otya? Ekyamazima minisitule eyo yeetaaga okwetereereza ddala kubanga ebintu bingi ebikyamu. Jjukira wano twogera ku bulamu bwa bannayuganda ng'ovudde ku kuguma kwokka ebintu bingi ebitulaba mu malwaliro ag'enjawulo ebitali bituufu. N'olwensonga minisitule eyo esaana oba kukyusa oba permanent secretary oba minisita yennyini ebeeremu abantu abo abatuuta ddala ku ground abakebera buli kimu ne bakakasa ddala nti eddagala erifulumiziddwa okugenda mu malwaliro ag'enjawulo okukola ku bannayuganda ddala lyeryo enkyukagana n'omulembe okusobola okujanjaba obulungi bannayuganda. Kale minisitule eyo nga bweri nti yekwasaganya ensonga z'ebyobulamu mu ggwanga lyonna esaanye eyeetereze. Wabula bingi byajja bibaawo era awo wennyini we twalabira omukyala Abenacho Nono yaliko Miss Uganda nga atongoza ekibiina kye, omukulembeze w'eggwanga we yaviirayo n'atuleeta akaseko ku matama we yagambira nti amasomero ga UPE aga primary teri muyizi n'omu kuddamu kusasula yadde 10. Ekyo nno kyatusanyusa nnyo nga bannayuganda tetumanyi oba ddala kinaateekebwa mu nkola. Naye nze ndowooza ebisuubizo bingi tuze tubiraba. Ebisuubizo bize bikolebwa. Oluno katujje tulabe ddala omukulembeze w'eggwanga akiteeka mu nkola. Tulinda tulabe era mu mwaka guno gwennyini omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yavaayo era n'akyusa n'akola enkyukakyuka mu kabinenti ye mwe yalondera ssebo ne ba presidential advisors nga ku bano nno era abantu bangi kyabasanyusa nnyo era ne bannange ndowooza obalaba. Kyatusanyusa nnyo okulaba nga abayimbi nabo bateereddwa ku bifo eby'okumwanjo era nga mu bayimbi abo mwe mwali n'omukyala amanyiddwa nga Catherine Musaasira. Ono nno yalondebwa era wamu n'omwami amanyiddwa ennyo yakazibwako erya Buchaman. Ono naye yalondebwa okubeera nga presidential advisor ku nsonga za ghetto. Tulindirira tulabe oba abantu bano emirimu bakyagikola bulungi
nakweyongerayo omukulembeze yennyini ow'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'akola nnongoosereza mu presidential advisors mweyegattizaako presidential advisors musonyiwa katono abawerera ddala 3 nga bano nno baava mu kitongole ky'okuyimba. Omu ku bo yali Catherine Kusaasira ate omulala Buchaman amanyiddwa ennyo nga wakugulu kumu munnange naye yatuuka ku kitiibwa ekyokuba nti kati agenda kuba omu ku abo abawa omukulembeze w'eggwanga amagezi. Ensonga eno nsaba tugyogereko. Evelyn, olowooza pulezidenti okuvaayo n'alonda abayimbi okubanga kati be bawabuzi be beyeesiga kigendererwa ki? Era gwe oyinza kuba nga olina ndowooza ki ku kikolwa kya pulezidenti okuvaayo n'alonda abantu abo nga abawabuzi? Nze kyendowooza nti omuntu bwakeera n'alonda omuntu kati nga advisor we aba amwesize, sigamba nti aba tamumanyi aba amumanyidde ebbanga. Kati sirowooza nti pulezidenti yakola nsobi, yayagala okusembeza abantu abamu mu maaso ge. Kubanga bayogeranga era pulezidenti afa ku bantu balala ffe takufa, kati n'ayagala asembeze ku bantu oba abamu be muyita abayaaye nti balidongo tebafaananika. Emabega kaawo twawulirako nti abayimbi batwala okwemulugunya nga nabo baagala minisita nga babayimbi nga minisita yanjawulo ya music. Ndowooza omukulembeze kwe yava n'alonda ba advisors Nyanzi gwe okyogerako ki? Ensonga y'abayimbi abo okubeera ba-advisor b'omukulembeze w'eggwanga ensonga yetagakwata na bwegendereza kubanga kituufu geto abavuka gye bali bayitirivu tebalina mirimu era balina ensonga nyingi ezibaluma era omukulembeze yasituka n'atuuka bagamba tebafiiriddwako n'ensonga ez'enjawulo naye nga ddala bukyamaani ye mutuufu okutuuka ku bantu abo. Ekyo kibuuzo kinene ddala. N'ekirala bw'abanga abatuuseeko anaasobola okuddayo n'alaba omukulembeze w'eggwanga n'amubuulira by'anaabajje mu ggeto ez'enjawulo. Ebyo byonna biri awo tulina okubitunuulira. Naye ndowooza ng'era bwe yamulonda kagende n'ekyo nti amwesiga era amanyi engeri gye bamiitingamu ne boogera. Era mu mbeera eyo y'emu obutayawukanako nnyo mu mbeera eyo era ne ba ministers mulimu enkyukakyuka ezaakoleddwa. Kino nno kyabaddewo jjuuzi wano omwezi guno oguwedde. Omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'akola enkyukakyuka mu ba ministers nga mu bo mulimu abamu abaasuulibwa ate ne tufunayo n'abapya abajja okubanga bakakalabya emirimu. Mu baasuulibwa nno kwe kuli ne munnaffe ono oweruweeru amanyiddwa ennyo nga Nadduli ono alina n'ekitiibwa kya Haji yali akola omulimu guno naguli nga kwegamba talina mulimu gwa nkalakkalire. Ono nno yasuulibwa ate era ne Nantaba naye n'agendera awo twalaba ne minisita omulala era yavaako. Mutuwe ku ndowooza yammwe, mulowooza omukulembeze okuvaayo n'akyusa ba ministers naddala kati nga n'obudde buweddeyo tunatera okutuuka mu kalulu, ekikolwa kino omukulembeze yadde asaanye okukikola mu budde nga buno? Enkyukakyuka zo zibaawo era omukulembeze wa ddembe okukola enkyukakyuka nga bw'aba ajagala kubanga bw'aba aweereddwa amagezi. Okusuula ba ministers bano si be basoose, bangi bazze basuulibwa era Nantaba sirowooza nti yasoose okukayana, bangi bakayananga omwami Otafiire nzijukira baamusuula ku mulundi yalagira ddala nti n'alaga nti tasanyuse. Kati ekyo si kipya, kyabadde kisuubirwa kubanga abadde tajja kubeera minisita paka. Nyanzi nagira obadde nnyo omugoberezi w'ensonga za Aida era okwongereza ku ekyo ndowooza entalo omukyala Nantaba zaabadde nazo mabegako abaddeko atava mu mawulire batemula kigundi alwanyisa abamafiya ki. Ndowooza omukulembeze w'eggwanga yalabye nga talina nnyo ndowooza budde bwa minisitule oba n'asalawo awummuleko aleete abalala nabo asobole okwasaganya entalo ebirala nga bimututte. Naye era okwongereza ku ekyo tulabye n'abaana bangi abafunye ebifo wabaddeko omunnaffe obuwa bamuwadde ekifaawo mu byemizannyo y'ebyemizannyo ate nga omukulu abo kibaddemu emyaka mingi nga abanamizannyo bangi bakomplaininga olw'ensonga ez'enjawulo. Nendowooza era abasinga abasanyufu olw'ekyo okulaba nga bafunye Dennis Obuwa omupya Hamson oyo ajje
balabe nga osanga ensonga z'ebyemizannyo zinalongera okuterera mu ggwanga. Si yekka nno eyeefunidde obwa minisita wamu n'omukyala eyali owa poliisi ayitibwa Judith Nabakooba naye yeewangulira obwa minisita ya ICT. kabula mu mbeera eyo y'emu ate nga tugenzeeko mu byenjigiriza omwaka guno gwennyini tulabire ddala abaana b'e Makerere beekalakaasa olw'okwongezebwa kw'ebisale. abaana bano nno okwekalakaasa kwamalira ddala wiikisi ezo wakwatira ddala mu wiikisi 2 era nga ebintu bingi byajja nga bibaawo omwali okubuzibwawo kwa Senkulu akulembera abayizi muyite guild president ate ebikolwa bingi naddala ekyasinga okuba ennyo abazadde ne beesitukira namu ne baagala okwenyigira mu kwekalakaasa kuno kwe kusobezebwako kw'omuwala omu yasobezebwako ekirindi nga kino nno kiyinzika okuba nti kyaviira ku omuwala ono okulaba obutali bumativu wabula ate okwandibadde nga okumuwuliriza ne basalawo okumukolako. Mwe mulowooza gavumenti eno lwaki tetwala okwekalakaasa kw'abayizi bano ng'ensonga? Ebiseera ebisinga Makerere University ezze yeekalakaasa emirundi mingi kubanga kyatukako n'okutta erinnya lya yunivasite enkulu nga abazadde tebakyayagala na kutwalayo baana baabwe. Naye nze kyendowooza nti omuntu tasobola kuva mu bbanga neyeekalakaasa nga tewali nsonga yonna, era baba n'ensonga ezo zibaluma, naye ndowooza oluusi abatwala universities oba n'abakulira tebatwala nsonga ng'ekintu ekikulu, so nga bambi nabo banyigirizibwa. Ate ku kikolwa eky'omuwala eyarepingibwa bambi kyali kikolwa kibi nnyo nga kyannaku kuba yaweebwa n'ekitanda oba kati tetumanyi oba kati akyali ku kitanda tetunnamanya oba anaatereera bulungi. Kati Nyanzi Najibu gwasinga okubeera ennyo mu Makerere omwo, olowooza abaana bano lwaki bandibadde tebawulirizibwa? Ndowooza okusookera ddala ffenna tukkaanya nti ku luno abayizi baalina ensonga entuufu lwaki baali beekalakaasa. Kubanga okwogeza ebisale ebya buli kiseera 20% eyo ensonga eyo eba erumanya abazadde kuba sente ziba zongera buli kiseera buli semester. Naye nabo abayizi ate tulina okuba nenyaamu engeri gye beekalakaasaamu nayo si ntuufu. Kubanga okugenda nga mono n'ebintu by'abantu biki leero ne muddamu ku makya nga olaba nga basomooza ne poliisi nakyo bigasa kituufu. Naye ate poliisi n'amagye be balina okusinga okunenyezebwa olw'ensonga ate bo bakozesa amaanyi agasukkire nga tebagakozesa ku muyizi atalina kyakulwanyisa kyonna kuba babakwatanga nga babbi babakasuka mu bbanga tebakoma ogwo ne bakubiramu naffe bannamawulire. Ekintu ekyo tekyali kituufu era tusaba poliisi mubenga mwekenenya ngeje mukolamu naddala kufe abamawulire kuba ffe tuba tulipootinga ebyo ebiba biguddewo tewali ensonga lwaki oba okuba munnamawulire olwokuba akamali ka sitole y'abeekalakaasa. Bannaffe abakuuma ddembe ensonga ezo muziwulidde ate ekikwata ku munnamawulire kiba kikutte ku nsonga ey'eggwanga ddala. Amawulire mangi agakoledde ddala omwaka 2019 era mwe mwabadde n'ekitongole kya Mariston ekyavaayo ne kifulumya obupiira obugali mpitawa naye nga nno buno bwali tebutukaganye na mutindo era ekitongole kino ne kiyimirizibwa okuddamu okuweereza obupiira buno mu bantu ba bulijjo kubanga bwazuulwa nti buliko obutuli ate ng'obulamu bw'abantu baba babutadde ku bunkenge. Kale nno ebirala bingi ddala ebikoze amawulire mu mwaka 2019 nga tondava ku nsonga y'obupiira obwo ffe bannamawulire ababeera mu bantu eyo wansi ekyamazima obupiira obwo bwaleeta akajagalalo mu bantu nga bangi bagamba kyekigenda mu maaso kubanga nsonga ekwata ku bulamu bwabwe ate nga bangi ababukozesa era ndowooza minisitule bongere okwetereeza minisitule esaana okwetereezaamu. Kale tubadde bwe tutyo nga bwe muwulidde emboozi zonna ezikoze omwaka guno wabula teweerabira nti omukutu gw'oliko baguyita DTN Uganda era nga tukwebaza nnyo wabula ne tukusaba ogende mu maaso n'okusubscribinga ku YouTube channel zaffe ate genda ne ku mikutu gyaffe emirala egy'enjawulo okuli ogwa Twitter okuli n'ogwa Facebook bulijjo oyongera okutugoberera gye tweyongera okuddamu amaanyi okuweereza. Jukira nti sibadde nzekka mbadde Frank Sentongo wamu ne munnange Evelyn Jennifer Namulimba era saako nange Nyanzi Najibu era ndigwe kugamba nti yongera okushayalinga bulirako banno ku DTN Uganda kubanga
wano ewali omulamwa. jjukira nti amawulire gaffe gano gakuteebwamu ssente banno aba RK Furniture. Bano bakola ntebe ko n'emmeeza ez'omu offices n'ezawaka. Beera bulungi, weeraba.